Nze Agnes Nalukwago hokuto sako alipota imbera yobude wano kubukede TV. Enkuba echage na maso nokutonya mbitundu byegwanga ebitali bimo herango kusinziza kwa alipota jetwafunye gulu hebade ni millimeters 14 nobutundu tundu vuna wabula teka sese millimeters 3 nobutundu tundu munana oro aluwa millimeter m nobutundu tundu bubiri. Eranga kino kiviiridde ku kinuna mpewo ezisimbye mu bukiikajjo okubanga zeziretedde omukubo gw'enkuba okusembula ne gudda mu bukiikajjo bwasemaze nga Africa era nga kye kiviirako enkuba gye tufuna wano ne wali. Olunaku olw'enkya ku makya tusuubira enkuba okutonya mu bitundu ebyo ebimu eby'omu bugwanjuba ssaako n'ebyo ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale era nga mujja kubeera muno okubwatuka okw'eggulu olw'ewalala tusuubira akasana okwaka nga mulimu n'ebire. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba okutonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era nga n'ebbugumu erya waggulu lijja tukeda ku degrees 29 eyo mu bukiikakkono wabula te ekibuga ekikulu Kampala tusuubira ebbugumu okutukeda ku degrees 26 olwo mu nsozi ezekabale ebbugumu lijja tukeda ku degrees 23. Betugendako ebweru w'eggwanga lyaffe ekibuganga Nairobi, Paris ne New York tubisuubira okuba n'enkuba so nga ate n'ebbugumu mu Nairobi lijja tukeda ku degrees 27 olwo mu Dubai ne London tusuubira akasana okwaka nga mwetobeseemu n'ebire nga n'ebbugumu mu Dubai lijja tukeda ku degrees 34. Ebe tusobodde okufunayo okuva mu kisonga ky'eggwanga ekibunaza kwembeera y'obudde mu kwagaliza ekiro ekirungi sigala nga yekumira ku Bukedde TV nze Agnes Nalukwago.